ensi efunye ekyewuunyo omukyala abadde akyasinze okukola obutambi bwa kinaakukka obutambi obw'obuseegu buli eri obuli official ne baleeta light ne baleeta kamera ne bateeka ova ku buneeno abantu bwe bakwatisa essimu nedda twogera ku buli eri oli n'aleeta videographer n'aleeta director n'aleeta owa sound ne baleeta cameras nga 8 ne zibeerawo ne yeeyama n'atandika okubeera ng'akwasaganya emikolo gye yakubye ensi yonna encuku we yafuuse pasita era kati abuulira njiri ono abadde amaze ebbanga ng'azannyira ddala obutambi era ng'aweza obutambi obusukkira ddala mu 100 naye nga ssaawa zino eno ayimiridde mu kkanisa era nga ye pasita ekyo nno kyatambuzizza nnyo abantu abatokomuka omugamba waliwo abaana bano oluyimba aba Stream of Life oluyimba lwe baayimba baluyitamu amala onoba omaze okulaba story nugenda olulabeko lulero oluyimba lukoona ku bantu abo abeefuula abatuukirivu ennyo aboogera ne Mukama Katonda nti bo baamala munnange ne batandika n'okujajinga bano ab'oku nsi kumbe n'abo nabo abeefuula abaamala balina ensobi zaabwe ng'abantu ono tetumujajinga advantage eriwo awulidde eddoboozi lya Mukama Katonda nga likoowoola naye n'alyanukula kati pasita wulira. I am going to come to you guys from Acts 3:1 through 10. Yes, I love scripture, so all right. I'm going to stand for reading the word. Mu mawulire ge tulinawo ono omukyalo omulaba yali azannya Blue Movie. Genda mu Google yo otekemu Jasmine Cashmere. Jasmine Cashmere abamumanyi mumumanyi yali azannya kinaakukka. Yakolerako company gye bayita Pornhub, n'akolerako Brazzers, n'akolerako gye bayita Milf Teach Porn, n'akolerako gye bayita X Hamster, n'akolerako company endala ndowooza ebadde research abadde akolera company ki? Abadde akolera Castro, alabika abadde akolera Castro Hub. Naye ono gwolaba wetwogerera yafuuse pasita. Yafuuse pasita yagambye ebintu by'okubeera mu Blue Movie tebikyamukolera omubiri gwe gwa Mukama Katonda era n'aguwaayo eri Mukama. Jasmine Cashmere ababadde bafaani be eno mu film industry, adult film industry avuddeyo oba yavaayo kati pasita ekyo mbeerawo nga mukimanyi ne content yasinga ndowooza bamudiriitinze ne ndowooza content wa Brazzers akyaliyo ne X Hamster akyaliyo bwe mba siri mistaken.